Mukama waffe Yesu yeebazibwe yeebazibwe empologoma ya Yuda mwasuze mutya mwasibye mutya era kigenze gitya emirimu gye mutuusizaako engalo esikutuuka essaawa eno yeebazibwe oyo abakuumye mulimu tya eyo gigenze gitya nzikiriza nti kigenze bulungi tusiima Katonda kulwamwe mwenna mwenna abatuusiza essaawa zino nga muli balamu ate era nga abawadde amaanyi ne musobola okuba nga musobola okutuusaako ebyo byonna bye musobodde konna temukwasizza Mukama kaabakwasizza twebasa Katonda ku lw'ekyo era tumusiima weewaawo era nenebaza Katonda ne kulwamwe mwenna bannange Mukama baasobozeseza ng'omusaala Mukama bakama bamwe babasasudde tundiza Katonda ekitiibwa n'ettendo ku lw'ekyo era teweerabira okumwebaza kubanga waliwo bambi batannaba kufuna weewaawo tusiima Katonda ku lw'ekyo nate era sirema wamu kubeera nga bambi nsaasira eri abo abali mu mbeera etali nnungi njogera mu mbeera ey'obulwadde mu mbeera ey'okubanga baviiriddwako abaabwe bannange twebaza tusaba Katonda taata akoze ebyekisa eri abalala nammwe abakolera ebyekisa abaviiriddwako awe Mukama abagumye abatafunye nga webadde basuubira Mukama oyo agabirira oyo yagamba n'agamba nti tweraliikirira ekyokulya newankubadde ekyokunywa nsabye oyo omuyinza w'ebintu byonna ekyo kibaviiriddeko okweraliikirira ajja kifilfiringe munjogera ennyangu ajja kijjuzeewo ajje akigonjoole mulinnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu naye nga mu byonna mbanirizaako nate era mu kigambo kino ekyakawungezi ka leero nebaza Katonda afisizza akadde kano ate weewaawo olunaku olwaleero sitera kubeera nammwe naye mu byonna nebaza Mukama ampadde akaseera kano akalungi era muddize ekitiibwa n'ettendo kubanga yakikoze abadde ye ababuuzaako era yeebaza Katonda ku lwammwe bamuyita Harriet Ndagire ge mannya gange weewaawo nebaza Katonda nanga ankuumye ankoze obulungi mwebaza era musiima ate era nzikiriza ne bana bagenda bulungi yennyini buyinza weewaawo agenda kuyinza gye ndi ebyo ebitanabakola ki kubeera biruŋŋamu gye ndi oba bitanaakubeera birungi naawe bw'atyo bw'agenda okukikola okuyita mu linnya lye kubanga yayinza yonna ayogera n'agamba nti nze Katonda waawo bonna abalina omulimu omubiri waliwo ekiyinza okunema oyina omubiri Katonda owaali ku lulo weewaawo emabegako ko tuzze tuyiga kumoko ku byawandiikibwa n'emitwe egy'enjawulo weewaawo nkwanirizaako Sister Flavia Mukama akumpeere nnyonnyini omukisa emabegako tuzze tuyiga ku mitwe egy'enjawulo naye nga gyona yonana nagizinga gigamba nti buli lw'olokoka oba owonyezeddwa buli lw'olokoka oba oyambibwa oba oliko obukuumi weewaawo era abo bonna bonna babeera mu makubo ga Katonda Katonda yennyini yabakuuma n'omubitaganya mubi kubatuukako kubanga yaba abakuumi ojja gamba ate oluusi ebibabimbeddeko ebintu ebimu Katonda aba tabikola ki tabiriimu naye agamba mujuki mu Isaaya 5:4 Isaaya 5:14 okukkirira ayogera n'agamba nti bakuŋŋaanye naye si nze mbakuŋŋaanyizza Mukama Yesu yeebazibwe kati ebintu ebimu ebiyinza okukulumba oluusi Katonda aba tabiriimu naye gwe sigala mu butuukirivu wayatula Yesu Kristo wesigala ng'oli mu butuukirivu agamba nti bakuŋŋanya sinze mbakuŋŋanyiza naye bagenda kugwa ku lulwo agamba ndizikiriza amawanga kuki ku lulwo gwe Mukama waffe Yesu yeebazibwe kale nno bwe tugendako mu kigambo kya Katonda leero nkijje mu Isaaya 9:4-5 Mukama waffe Yesu yeebazibwe lugamba bwe luti nti omunyago guliggibwa ku baamaanyi oba abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa Mukama waffe Yesu yeebazibwe Katonda waffe abuuza omunyago guliggibwa ku baamaanyi oba abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa biki ebyakuwamba olw'ensonga
mukama wafe Yesu yebazibwe biki ebyakuwamba olw'ensonga nga gw'ogamba kino ky'omutuufu gwali musango gwange ng'ogamba nti kino kyo buno obulwadde obunuma gwali musango gwange nti wabino emitawaana gye ndimu gwali musango gwange okubanga ndi mu mbeera eno nti abaana bange okuba mu mbeera bweti nze mukama wafe Yesu yebazibwe uno Katonda ayogera tuli mu Isaya 49:24-25 25 egamba etya egamba bweti nti naye bwati bwayogera mukama nti n'abo abamaanyi be baawamba baligibwayo mukama wafe Yesu yebazibwe biki ebyamaanyi ebyali byakuwamba ate no munnange ng'oluusi byakuwamba olw'ensonga oluusi entambulayo mukama wafe Yesu yebazibwe oluusi entambulayo ng'eyaviirako okubeera ng'owambibwa oluusi nga teyali ntambulayo munnange nga bw'omanyi ebyensi ng'embeera yaveri buvina ekwata nga si ntambulayo naye agambye bwati bwayogera mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baligibwayo haleluya ate Katonda ye kasaayogera kyayogedde kiba bw'agamba nti n'ab'amaanyi be baawamba baligibwayo kiki ky'ogamba ekyamaanyi kyo kino ekyamaanyi kyannyinza kiki ekyo ky'osongamu naawe ky'omanyi n'omutima gwo n'ogamba nti kino kyo kyannyinza bwati bw'ayogera mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baligibwayo kiki ekyakuwamba kiki ekyawamba amagenda go kiki ekyawamba famire yo baana bo biki n'olaba mu maka go oba mu lugendo oba mu bulamu bwo nga ggwe ebitagenda bulungi mukama wafe Yesu yebazibwe ggwe biki nga ggwe by'olaba yebazibwe omulungi naye ebyo byonna bonna okuggibwayo bigenda kukolera abo abakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi we abo abakkiriza Katonda abaamukkiriza Katonda ne bakkiriza n'omwana we era ayogera n'agamba nteri kigambo kyava mu kamwa ke kiri bulwamaanyi bw'aba ayogedde nti nno nti n'ab'amaanyi be baawamba baligibwayo nkukakasa ojja kuvaayo kabibe bitya kabibe kiki kakibe kiki kaboli nga yeewera atya kababe bitya kabange yabitwala mu butuufu olaba ayina obuyinza agambye omuntu akyogedde yali waggulu w'oyo gwe gw'olaba nti akolaki akusinga ggwe kati gwemanya nti waggulu w'oyo akusinga waliyo ate akolaki ali waggulu we yaani ye Katonda waffe ye Katonda waffe ffenna abayina omubiri agambye bw'ati Isaya tuli mu Isaya 49:25 nti naye bwatyo bw'ayogera mukama nti n'abo abaawambibwa n'abo ab'amaanyi be baawamba baligibwayo n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa mukama wafe Yesu yebazibwe n'omunyago gw'ab'entiisa waliwo ab'entiisa abaakunyagako ebibyo yebazibwe omulungi nga baabinyaga baakutiisa n'okankaana otya naye nga byali bibyo agambye bw'ati n'omunyago ogw'ab'entiisa guliteebwa era yayogana agamba nti si mwana wa muntu kulimba newankubadde okwejjusa bw'aba agambye nti guliteebwa gugenda teebwa ayogana n'agamba nti gwe kasita oyimirira mu kigambo kye agulumiza ekigambo kye okusinga erinnya lye nti bwe kiba nga kigambo kya kamwa ke yeye yayogera gamba mukama wagamba mu Isaya 49:25 nti n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa kitange nina ekyannyagibwako kino na kino na kino kyali kyange mugambe kitange bw'oti gw'oli bwagamba agenda kuyimirira ku lulwo kasita onooyimirira ng'okkiriza mu buvumu kubanga awali okutya takolerawo ayagala abo abamukkiriza ate n'abakkiriza ekigambo kye kuba ayogera n'agamba nti bayibuli eyogera n'egamba nti ffe tetwaweebwa mwoyo gwa kutya wabula omwoyo ogw'obuvumu gwe gwava eri Katonda omwoyo gw'obuvumu n'eddembe weewaawo kati yambala amaanyi n'obuvumu tolumba oli yakunyagako genda mu magoyo
oyo yagamba nti nze katonda waffe ffenna abalina omubiri genda mu maaso ge weewaawo mugambe nti kitange nanyagibwako kino na kino essanyu ly'abaana bange tebalina kitange amaka gano eno omwami ono wange yenze mukyala asooka naye siina ssanyu muloopere ensonga eyo gimuloopere agambye nti no n'abaamaanyi be baawamba birikomezebwawo oba biri bagibwako bafuuka b'amaanyi ku ggwe naye eri oyo omutonzi wo banafu balinganga akawuka weewaawo banafu tebalina kye bali genda eri oyo olwazi oyo kyekiddukiro kyaffe weewaawo agamba olusiringanyi lwange Yakobo ndikufuula ekiwuula ekizikiriza ku lulwo ndizikiriza amawanga mawanga kigayogerako Yakobo yaani Yakobo yeggwe nange essaawa eno Yakobo yeggwe nange bw'agamba nti ku lulwo ndizikiriza amawanga amawanga olowooza aba ategeeza ki abo abakutawaanya ku bibyo most especially ku bibyo gwenga gwe n'ogamba kino kyange kino nina okuba nakyo naye kyanyagibwako nzize eri ggwe agamba nti kino kyanviibwako naye nga kyali kyange nzize eri ggwe agamba nti nno ffe twandibadde bwe tuti naye simanyi genda ogambe mukama genda omukaabirire naye gwamukaabirira ekibuuzo kyange kiri nti wamukkiriza wakkiriza katonda wakkiriza omwana we anti ayogera n'agamba nti teriiyo agenda eri kitaawe nga tayise mu mwana we nga tayise mu nze mukama waffe yesu kristo bw'agamba wakkiriza yesu kristo okubeera omulokozi wo bw'obanga oyagala ekyawandiika kyo nkikukolere oyina kuyita mwani teriiyo agenda maaso ga taata nga tayise muki mu Kristo Yesu okumuyitamu kitegeeza kwe kumukkiriza weewaawo kkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo kino ekyawandiikibwa bw'ona okiyimiriramu kigenda kufuuka ekitala ye ayogera n'agamba nti bwe gubanga mulimu gwa mukono gwange mundagire bwe gubanga mulimu gwa mukono gwe tumulagire ye bwe yayogera weewaawo tekitugwanira naye ate waliwo ebintu ebimu nga bya mukono gwe omugamba kitange wagamba nti bwe gubanga mulimu gwa mukono gwo tukulagire weewaawo tetugwanira kulagira naye munnange nkusaba kino kyali kyange kitange kino ekyatwalibwa kyange ettaka lino lyali lyange munnange abaana bange okuba nga tebalina mirembe kitange emirembe bandibadde nayo naye olwakino na kino abaana bange tebalina mirembe kitange guno omulimu gwa mukono gwo ayogera n'agamba mu zabbuli 35 nti temulwana mundekenze mbalwanire temuyomba agamba nti yenza awalana eggwanga mundeke mbawalanire eggwanga oyagala kuwalanira eggwanga katonda awalana naawe n'osiima yeye awalana ffe tayagala tuwalane weewaawo obadde weegize ng'ogamba gundi oyo n'akola bwati genda eri oyo awalana obulungi oyo awalana n'okusiima n'osiima weewaawo ati ye bw'awalana teriiyo ali waggulu we agenda omugamba nti lwaki wakoze kino apaana naye ate gwe bw'ona okikola agenda kkunenya that's why sikuwagira kugenda kulumba wabula genda mu maaso gaani gw'oyo eyatutonda ffenna eyakutonda gwe eyatonda n'oli akola ki akusumbuye weewaawo tumaleyo yagamba nti kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe era ndirokola abaana bo yeebazibwa omulungi agambye atya ndiyomba n'oyo ayomba naawe agambye aliyomba n'oyo ayomba naawe era alirokola abaana bo kiki ekibadde kikusumbuwa ani abadde akutawaanya awatali musango awatali musango ng'akusumbuye Yesaya 49:25 akasemba ye agambye kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe era ndirokola abaana bo abaana bo babadde balina embeera gye balimu mu mazima amatuufu ng'olaba
sije bandi baddemu mukama afa Yesu yabazibwe ngolaba sije bandi baddemu ngolusi sina musango gwo ne wankuba dogwachi ogwabaana naye ngolaba nabo bali mukukaba baina embera gye balimu agambye ndiyomba no yayomba nawe era ndirokola abaana bo jukira oli nakugambye yagamba teri kigambo kyava mukamwa kwe kiri bulamanyi kola ate Yesu mwana wa muntu kulimba ne wankuba dogwejjusa bwaba yogedde n'okukola ajja kukola naye akolera abo abamwesize n'abamukkiriza. Wenzigira ekibuuzo, wamukkiriza? Wamukkiriza Katonda oyo? Mukama waffe Yesu yabazibwe, wamukkiriza? Ayagala abamwagala n'abanyiikira okumunoonya bali mulaba. Wamukkiriza? Bwaba agamba nti ayagala bamwagala omwagala? Anti omuntu eneena ayagala omuntu akola byayagala era yeekuuma obutanyiiza muntu oyo. Buli lw'oba ng'olina omuntu gw'oyagala weekuuma obutakola ki? Obutamunyiiza, okola byayagala. Ayagala abo abamwagala n'abanyiikira omunoonya bali mulaba. Bakulinsa ekisooka 2:9 ayogera n'agamba nti nti amaaso bye gatalabanga n'amatu bye gatawulira ebitalowoozebwa nk'omwana wa muntu byo byekatonda byategekera abamwagala. Mukama waffe Yesu yeebazibwe, amaaso bye gatakola ki? Bye gatalabanga ebyo katonda by'agenda okukukolera biwuniikirize, bagambe oyo tabadde gundi kumitasobola kuba naawe ng'ali bw'ati. Tekisoboka. Ebyo Katonda byakola ebiwuniikiriza abantu nawuniikirira n'agamba tekisoboka, mwinasobola kuba bw'atyo nga kibajjekijja kitya? Ebyo byebyo Katonda byagenda okukolera abamwagala. Ebyo ebitawulirwangako mu famire ye wammwe, ebibadde bitakusuubirwa gundi nawe gundi talina lugenda yali abaddeko bw'ati. Ebyo bw'ono oyagala Katonda, ebyo byebadde batasuubira kukuwulirako newankubadde okuwulira mu famire ye wammwe, byebyo Katonda byagenda okukolera kasitona omwagala. Yeebazibwa omulungi kasitona omwagala. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Olyawo olina ebintu ebyakuvaako nga mutufu byakuvaako olw'ensonga kiki? N'ekyawandiikibwa 24 egagwe nti omunyago gulijibwa kuba amaanyi oba abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Olina ebibadde byakuwamba olw'ensonga? Olina ebibadde byakuwamba olw'ensonga naawe ogamba tufu guno omusango gwali gwange? Katonda agambye bw'ono omwagala, bw'ono omukkiriza, bw'ono odda gy'ali n'omukkiriza n'ogamba Mukama neewaddeyo gy'oli nsaasira nsonyiwa mu butuufu ku nsonga eno n'eno eno kwali kusobya kwange, kati ye bw'ono odda gy'ali ne weenenya n'olokoka, kino ekyawandiikibwa kigenda kukola gy'oli. Kino ekigamba nti abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Habi utaona ero kegamba nti bwati bwayogera Mukama nti n'abo abamaanyi be baawamba balijibwayo. Bw'abanga abamaanyi baakuwamba olw'ensonga oyo bwayogera tewali waagaana, olivaayo. Bulwadde bwe bwakukwata bwakukwata olw'ensonga. Ayogera n'agamba nti ebitundu eby'emibiri gyaffe biri mu bibatu by'engalo ze. Muno gwekyuka bukyusudde gy'oli, kiki ekyakuviirako okubeera mu mbeera bw'etyo? Kyava ku gwe, kyukodde gy'ali. Ye agenda bugiza nti gwe kansa, weta, gwe siriimu, obadde mu musaayi gwe, fuluma, ono kati afuuse kitonde kyange. Buli adde eri Katonda, buli ayatula Yesu Kristo, aba akyaliko okunenyezebwa ate era aba afuuse kitonde kijja. Ng'ebikadde biweddewo, kati kitegeeza eyendwadde eyavaako oba ng'oli bw'otyo eba weeri eba eri mu kifo kikyamu. Ayogera n'agamba nti buli ekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi. Tuzaalibwa tutya Katonda nga tukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe? Awo wokka we tuyita okukola ki? Okuzaalibwa Katonda.
Kati iba debi kuwangula luli, otandika okubiwangula. Wewawo. Otandika okola ki? Okubiwangula. Mu byonna nebaza Katonda, kulamwe mwena mwena ababaddewo. Naye ngoli awo ng'ogamba nti wewawo Katonda, mukama wange, kituufu eno embeera gye ndimu kyava ku nze. Kawona takusalira musango. Mukama waffe Yesu Kristo yajja n'agamba nti nze sajja ku nsi kusalira bantu musango, naye najja buli bantu bonna balokokere ku nze, bakyuke okuleka emakubo gaabwe amabi. Weewaawo Katonda akugamba komawo. Newankubadde obadde wasobya, jangu agenda kukuzza bujja, agenda kukwetereereza, agenda kukolamu omulimu. Byonna ebibadde bikuluma abimanyi, naye ayagala ekintu eki okyuke okomewo gy'ali. Yeebazibwa omulungi, kyayagala kyokka. Yeebazibwe Mukama, kyuka okomewo gy'ali. Naye agenda kukusaasira, akusonyiwe ate akuwonye. Eby'omumirembe mmeka? Eby'omumirembe ekyokubiri 7:14 agamba nti abantu bange batumiddwa erinnya lyange, bwe baneetowaza ne basaba ne banoonya ne basiiba ne beenenya ne baleka amakubo gaabwe amaki amakadde, ndibawulira nga nnyima mu ggulu ne mbasonyiwa ebibi byabwe ate ne mponya n'ensi yaabwe. Kitegeeza nti ffe bwe twenenya ne tuleka ebikolwa byaffe, alitusonyiwa ate n'atuwonya. Oba mu mbiri gyaffe bwe mubadde obuzibu ajja kuwonya. Bwe muba mu magenda nga gabadde gakyankaana agenda gazza bujja. Ye Katonda omutonzi wa bintu bwa buli kimu, n'ebibi ebitubadde byafa ajja bizza bujja mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Mwenna mwenna akkiriza ekigambo kino n'agamba weewaawo, nzikiriza Katonda wange ono andokole mu bino na bino na bino na bino binsobyeko, sikyayina buyambi. Nti nzikiriza Yesu Kristo kubanga lye kkubo lyokka erituusa gy'ali. Gwe agamba nti nzikiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, ddamu ebigambo bino, teeka omukono gwo mu kifuba. Bw'oba osobola ogumu guteeka mu bbanga, bw'oba woyita kisoosa teeka mu kifuba. Gamba nti ayi Yesu, nze teekawo erinnya lyo, nze ndagire Harriet, nzikiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange. Neenenya ebyo byonna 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 bye nkoze, bye nakola, bye bankolera. Neenenya endagaano zonna ze nzize nkola. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Naaza n'omusaayi gwo ku lunaku luli mbe nga nsaanira. Mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Kale katusabe. Katonda omulungi, Katonda ow'ekisa, nnyini buyinza Daddy. Daddy wange laba nsize mu maaso go munnange nga nkwebaza nkusiima ku lw'abantu bo bano ne ku lw'abaana bo bano Mukama. Taata weebale kubanga munnange taata bayibeega n'egamba nti totuma kigambo ne kidda gy'oli nga tekikoze ky'okikoledde, ky'okitumidde kkola. Bwentyo Katonda omulungi omwesigwa, nsabye Mukama taata ababadde abadde yeesalira omusango ng'agamba munnange nze nnaviirako kino. Kitange omulungi omwesigwa, Bayibuli egenda egamba nti tewajja ku nsi kujjisalira musango naye wajja erokokere ku ggwe, eyite mu ggwe okukomawo eri taata gye tubadde twava. Katonda wange omulungi omwesigwa, nsabye oyambe taata omwana wo ono w'obuwala n'obulenzi taata. Katonda wange onaasazeewo Mukama, leka ekisaakyo kimuyambe kimumale omwoyo mutukuvu taata. Bayibuli egenda egamba nti yegwe mulungamya waffe, kitaffe gwe yatusindikira okutulungamya kabaka w'abakabaka. Nsabye munnange taata munnungamize, muyambe Mukama, leka Mukama kitange muyaveemu okwesalira omusango. Leka aveemu okwesalira ogwo omusango mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Muyambe taata ayambale obuvumu kitange okuyimirira mu maanyi, kubanga ffe twaweebwa mwoyo wa buvumu, tetwaweebwa mwoyo wa kutya, omwoyo w'okutya w'obuddu. Taata ffe oyava gy'oli mwoyo wa buvumu, nsabye gw'oba omwambaza ayimirire mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu ne mu lugendo ono olw'obulokozi lwatandise mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Amiina, amiina, amiina. Mukama abampeera omukisa ababaddeko.
Mirembe, mirembe dani, kula msizako, muli nyedia mkama wa Yesu Kristo, chilabo maya, mkama akumpelongsa, amune sister Flavia. Bane mkama abampelongsa, abanjagarire, mbele bulonji, mosule ila bulonji, abankumiro mulonji. Bye bye.